Nkweyanze zanyo mukwano gwange gwo mulunji akyatunuulidde olutimbe olwa KSO bwetukyeyongedde nno bw'otyo okutambula mpola mpola okutunuulira ensonga nga bwe zifaanana munnange olunaku lwaleero bifaanana bitya eyo nno gye tugenze gye tugenze okutunuulira embeera mukwano gwange nga bweyefaanana naye nno katumale okubanga tuddako okwo mu lutabaalo omanye ekiri mu Bulaaya awo nakyo kikyali kikaky olina okubanga omanya ekyo ky'olina okubanga omanya kaakati nno mu kiseera kino no kyetugenda okubanga tukola gwe mukwano gwange alinange katumale okugendako mu basajja ab'amawanga g'abazungu abazungu bano balina engeri gye batunuuliramu kati oba oliawo eddwaniro balina engeri gye batunuuliramu olutalo abamu ne bennyamira abamu ne beesekamu kati mu kulutunuulira bwe batyo batandika okubanga bafunamu uko muli oba oliawo kitandika okubanga kibaleetera okukankanakankana bakankanakankana ne beebuuza kyekiddako what next era mweyembeera ka kye bakoze kwe kutandika okuteekawo puleesi ey'amaanyi eri amawulire omanyi ekyokkiriza gaana oba onookikkiriza gw'omanyi oba onookigaana gw'omanyi amawanga gano ag'abazungu akozesa nnyo media international media eri ku ludda lwabwe si lwakuba nti yandibadde ku ludda lwabwe era si lwakuba nti abawa amawulire nti be batali professional mu bye bakola naye amawulire gano gaatondibwawo bazungu with a purpose nti bw'oba onaafuga ensi ndowooza munsabire oba maybe gwe n'abamwezi gwa Desemba oba November simanyi mungu wanampeera obusobozi tuteekateeka okutandika okubakolera programs ezigenda okubanga kweggamba zo nga si za kungulu nga programs za munda mu bibadde mbimbuza nnyo ebyo bya New World Order BCD biki ebyo biri mundemu biki bye bakoze kati bakoze ebintu bingi naye nga mu byonna baakimanya ng'onaafuga ensi sooka ofuga emitwe gy'abantu omutwe ogwo buli lw'otuuka okugubrain washinga n'oguteekamu ggwe ky'oyagala siimuulawo kye babadde nakyo otuuzeewo ggwe ky'okakasa kye balina okubanga bamanya olw'obeera obamaze ye education system abazungu gye baatuleetera wano naye tuyamba okuyiga okuwandiika n'okusoma naye naye tuteekamu ekitwerabiza ate ebituzimba nga Africa ebyo ne mubeera kuno nga tusoma Canadian Prairies n'obuuza ati kaakati mu kifo ky'okusoma ku ddaamu ya on falls ddaamu n'okutegeera baagizimba batya lwaki ate muntwala ku St. Lawrence we oba okitegeera ati nze okusoma St. Lawrence we addala ddala agwalaba olutimi lwa KS ombuulira ddala ddala wali ogifunyeemu ki bwe wasoma St. Lawrence we kikye wali okoze naye nga knowledge ogijja ku St. Lawrence we oba kale Canadian Prairies nkooka ekyengezaako okulaga mukwano gwange nti wewaawo ebintu bingi baayagala nnyo okuba nti emitwe gyaffe bagiteekamu ekyabwe kati mwembeera bwetyo bwebeera nti baatondawo midiya eyaabwe naye ng'erina ekigendererwa eteekeddwa okuba ng'efuga ensi nga midiya eyo ekola bye twagala etegeeza abantu bye twagala abantu bategeere oba ontegeera katugende mu kalu wano saagala muteekemu feeringi twogeramu oku obwogeze kuba nkimanyi wano abawagizi ba Museveni muli bangi abakyagulanyi aba MK aba Kalule muli bangi naye olaba bwe tugenda mu kalulu mukwano gwange presidential election ze golowooza lwaki gavumenti eteekeddwa okuba ne state media yaayo nti weebuuza emirundi emeka nga ddala UBC kuteerawo kwatugamba eraale zakyagulanyi ziri ze bayita super baziteekako ddi era balina kukulaga za Museveni kati ezakyagulanyi baziteekako okugamba ekitonotono kugamba ekiteewalika balage nti nabo babbalansinga nti ne midiya efuga ensi yonna bwetyo bwebeera abazungu bagitondawo esobole okutambuza agenda yaabwe nti ekiba kikoleddwa omusajja omurasha nga kirungi tetulina kukiraga ekikolebwa ffe abazungu ne bwe kiba kibi kitya temulina kukireeta ekirungi ekikoleddwa omurasha temukiwandiika n'ekibi ekikoleddwa muffe era nno kitya temukiraga wabula ekibi ekirungi kye tuba tukoze ffe ng'abazungu mukijajjatte nnyo mukiwanike ate ekibi ekikoleddwa abarasha yadde kitono kitya ekyo kyo mukizimbulukuse katugende mu waaka olwaleero olaba eddwaniro bwe lifaanana teriwoomesa nnakabululu eddwaniro atukirize tugane teriwoomesa nnakabululu amajaga eggwanga lya Ukraine nga tuvudde mu bintu by'okwejubisa bambi gali ku buzibu bw'amaanyi ng'ovudde ku bigambo bya Zelensky va ku bigambo bya Dimitri Kuleba naye bw'otuuka mu ddwaniro n'ogezaako ku stadinga ki amagye kye gayitamu birungi si birungi ky'olina okumanya kaakati bwe batandisa ab'amawulire okulipootinga ebyo byonna ekiragiro kimaze okubanga kize ekiragiro kimaze okubanga mukwano gwange kibatuuseeko nga kibabuulira ekyokkola
Era nabo ne batuuka abamawulire kugamba kiri yangu omwana w'olugambo nti bana batwekweka ng'omubanja maama bwategera nti aniyo yaze Kalule mbanja omutwalo mwami Kalule bwatuuka mugambe nti siriiwo nagenze kuziika kati Kalule bwatuuka maama agambye nti bwotuuka nkugambye yagenze kuziika bwamaze okugamba nayingira mu kisenge nangambye okugambe nti kiki kati abamawulire mu mawanga g'abazungu kati ategeega bireporting nti tuli under pressure, we are being pressured over Ukraine coverage. Nti abakulembeze wano batutaddeko kugamba pressure joto labanga nga batugamba mutandiko okubikirira namwe ebya Ukraine kati mubadde mutya mubikirire abamawulire bagamba nti basooka ne batuusa ku pressure ey'okujajjata ssaako n'okubanga twekizajaratinga success z'omusajja Zelensky naye bagamba nti kabasookedde batandika okuzijajjata ate biganye okuseetuka kati nabo kye bazzaako tebakimanye bw'oba onajjukira nakuwadde amawulire lwabadde olunaku lwakutaano okuwoosa jjo wano ne nkugamba gwebuuze nti okuva mwezi ogw'omunaana nga guggwako bakugamba nti amagye ga Russia gabreakinze kugamba gamaze okupenetratinga defensive line mu gw'omwenda wonanga bagamba nti amagye ga Ukraine gapenetratinze defensive line gayingidde munda gabomodde ekisenge ky'omu Russia naye nakugamba weebuuza bwe gamala okupenetratinga nga tebatubuulira ki ekiddako buli lw'omala okupenetratinga n'oyingirira amatwale g'omusajja tuba tulinda kikyo ky'omukola engeri gy'omugoyagoya okitegeera naye kati ne babi reporting eba ti abamawulire gana ag'abazungu naye kati batugamba naye kye bazzaawo kati tebakimanyi kubanga babi reporting adda Ukraine eyingidde defensive line ya Russia naye kati kye bazzaako tebakimanyi wabula kati instead bagamba government is a fee have told us to lift up the conversation a bit on Kiev's faltering counter offensive nti mugezeeko kati okukakanya ku reporting ya amawulire naddala ago agalaga nti ebikwekweto bitandise okubanga bisereba ebikwekweto byongedde okubanga bikona tewali kalungi kabiva mu biri yawo kwegamba bisiranye mutuyambe buyambi mutandika okukendeza reporting ku mawulire ago era nga batugamba bo benyine mukwano gwange nti Western officials have urged the media to depict Ukraine's faltering counter offensive in a more charitable light nti mu kifo ky'okutandika okuvaayo mubuulire ensi nti ebikwekwe tubiganye ekintu kiganye mukiretere mu mbeera kwegamba eyoleka nti waliwo okugenda maaso kuli Robert Shua nti tebagenda nnyo nenga je bagenda balabayo Washington Post mauli kuva mu America no report nze the efforts are aimed at preventing a decline in public support for providing further military aid to for Kiev in the coming months kino kibatutaddeo kati olwaleero obutalaga nnyo nti ebikwekwe biremye kwegamba bagezaako okukendeeza presa obaoliawo n'amaanyi agabadde gagenda okubanga gaggwerera gasebengerera eri abo abalina okuyiwawo omubiri kwegamba galeme kusebengerera ddala kati no Washington Post bagamba Ukrainian Western officials focused on reshaping the narrative obwanga bonna babutadde kulabutya butugenda okukyusa oluyimba oluyimba olubadde lugamba kiganye kati batugamba mu luyimbe namwe kati mu ngeri yoleka nti obaoliawo kitegedde awonno we tutuuse kati mukwano gwange ekyo kibayita media naye ng'ogambo kyaggwe ali ku KSO.